Nze nyina mukwano gwange buli bbi bwe yamulumanga ennyo nga gamba nze engeri amazi gye gampisa obubi nyinza nyinza n'okuba nyina embuzi. Mumanyi muyina ebintu byammwe bye mulowooza lowooza abakazi muloota n'oloota nga weebase ne bba wa gundi n'okeera ku makya n'otandika okunoonya bba wooli. Kale ate bw'Omukama bw'akuyamba n'amanya peegi ye ha n'obeera nga ku peegi ya musajja wa gundi ate tewaloose munnange anti waloose kati okyagambwako nenda ku peegi oli hallo buli dakiika you look handsome, you look handsome. Si kirooto nga kye weesibiridde. Manyi mulina omuze nze abakazi mbamanyi ebintu byammwe. Okeera ku makya n'ogamba mbu kirabika amabeere gange tegannagwa, n'ogakwata n'ogajja mu kaleega n'odda ku vidiyo n'ogamba abantu mulaba mutya amabeere gange, amabeere gange tegannagwa, naye nga amabeere ensi yonna egalaba gaagwa. Bannange ekiri wano abakazi nga mwafunye mufuna ekidumusi. Nsaba Katonda owa waggulu eyatonda eggulu n'ensi, nsaba oyo kitaffe nyini byonna abaggyemu ekidumusi ky'obusiru ekitudde mu bakazi.